Yesimye ba omukazi omulungi ddala. Ennaku z'obulamu bwe ziri eyongera emirundi ebiri. Omukazi omutuufu ly'essanyu lya bba. Alimala emyaka egy'obulamu bwe mu ddembe. Omukazi omulungi y'asingira ddala mu migabo emiterekere abo abatya Omukama. To our children and to me, a reason to go on. Nze Antonio Luzindana Bunagwe Robin Nakabugo obeere mukyala wange ndaganya okukwagala n'okunywererako mu bulungi ne mu bubi. You're my anchor in life's ocean, but most of all, munange Antony Luzindana nkunaanika empeta eno otegeere nti nkwagala mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amin. You're always strong when I'm tired and weak. I could search this whole world over, you'd still be everything that I need. You're my bread when I'm hungry, you're my shelter from trouble.